olukokobe. Awo lwatuuka nga wabaawo omuvubuka era yali akyabeera mu bazadde be naye ng'alina omuze okutambula ekiro. Baagezaako okumukomako ku ky'okutambula ekiro naye nga buteerere. Ne bamugamba nti lumu olisanga olukokobe naye nga bafuuyira ndiga mulere ye yabeddirangamu nga bw'abalaata n'abategeeza nti nze ndi muntu mukulu temuntiisatiisa kale oba lundya lundye. Lumu yali akomawo nga bwe yatera okukolanga n'asanga akakadde. Yakayitako naye ko kwe kumuyita ne kamutegeeza nti muvubuka jangu nnyambe ontuuseeko wali amagulu mpulira ganfambye. Kamwegayirira nnyo era lwaddaaki omuvubuka n'akkiriza okukeetikka. Kumbe yali yeewangulira mbazzi kkukulu. Olwakateeka ku kibegabega ne katandikirawo okumusimba enjala nga kaziyingiza mu nnyama. Awo yakitegeerera nti eyamwalula yali esiridde. Yayanguyiriza ate era akatuuse bwe kaali kamugambye naye kaalema okumuvaako. Kye yakola kwe kukakunguza n'akatuusa ewaka ng'ayita bazadde be bajje bamuyambe bamutaase olukokobe. Yaaye woowe nsaba buyambi munnyambe. Bazadde be olwatunula ebweru baazikubamu makiika ne bamutegeeza nti tufudde, lwe luno olukokobe bulijjo lwe tukulabula okwegendereza. Abantu baakuŋŋaana ne bagezaako okusikambula olukokobe ku muvubuka naye ebyembi lwali lusimbye enjala ne ziyingira nnyo omuvubuka. Bagezaako okulukuba ne bagezaako okulusindika naye nga bamala bya mu bulago. Naye baba bakyasiitaana, omu ku bantu yabawa ku magezi agayinza okubayamba era yabategeeza nti mbadde nsaba tuddeko wabbali nina kiteesa. Kale bwe batyo baamuwuliriza era n'abategeeza nti batte embuzi ensava bagyokere awali olukokobe. Bo nga beekwese lujja kuva ku muvubuka mpola mpola lukke lulye ennyama. Awo babuukeyo balufumite. Bye baasibamu era okutemya n'okuzibula ng'ennyama eri ku misito. Abantu bonna ne beekukuma. Omuvubuka yasigalawo n'olukokobe agajjulujjulu gamuyitamu. Amasavu gaatandika okutonnya mu kyoto naye nga teri anyega. Olukokobe lwalaba amaddu galususse kwe kwevaamu ne lwebuuza nti bannange bannannyini bibumba nga bisiriira nga teri kanyego. Anti baali basirise ng'omuzigo mu ttimpa. Olukokobe lwaddamu era ne lubuuza abeeno bannannyini bibumba nga bisiriira nga teri awuuna. Lwaddaaki olukokobe lwatandika okwesika ku muvubuka mpola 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 anti lugende lulabe ogubadde. Olwesikambula luti ku muvubuka lwagenda butereevu ku kyoto naye lwanjaza amagalo mbulukwate ku nnyama n'embooge teyabuguma. Abaali beekukumye baaluyiira amafumu okukkakkana nga lukalu lwajjo. Ekyali wali nga kikirako ekyali ku njovu ekavumba. Wadde bagamba nti mboneredde tatta muze naye omuvubuka engeri gye yali aluguzeemu obulamu okuva ku olwo yatandika okuyingira n'enkoko. Nange awo we nalabira. Olugero luno lutuyigiriza okuwuliriza bakadde baffe anti amaaso g'omukulu awaddugala bwe walaba. Ate era mu kiseera ng'osobezza oddayo mu babo kubanga era be bakulwanirira. Era n'ekirala tuyigirenga ku nsobi zaffe tuleme kuddingana mu nsobi ng'abatayiga.